Tulondebwa omusajja Kirimuttu Lulangalanga. Eno ye ssuula yaffe ey'omwenda ey'akatabo kaffe akamanyiddwa nga Zinunula Omunaku. Era ng'essuula egamba nti tulondebwa omusajja Kirimuttu Lulangalanga. Bwali buwungeera buti ne tutuuka ku kyalo ky'omwami Pyati Sororo ekyayitibwanga Godadu. Oba eryo lye likyali erinnya lyakyo ne leero ne simanya. Twali tugenda tusejjera bwe tutyo ne tusisinkanyiriza ttimba eyali ekutte akaana akalenzi ng'akasibye enkalu era ng'akasibye amakata akatulugunya. Naffe kwe kumugwako ekiyiifuyiifu ne tumusogga amafumu agaali ag'abambowa ne tumukazakkaza akaana ne tukataasa. Kyokka waaliwo ekyatusesa ennyo ekitalo awo nga bukya twefuka n'ettimba. Yali azingulula amakata n'ankuba akawuuwo mu mbiriizi ne ngwa ennume y'ekigwo gye wali olabye. Wansi nnamalawo akaseera nga nzinyiganyiga ndabe nga mulimu olumenyese era nga nkyasonda n'amaanyi ag'okuyimuka. Bwe nnatuula Mikolo n'aseka nnyo nga bw'agamba nti akawuuwo buwuuwo lwe kakukubidde ekigwo leero singa ttimba yennyini yeekukutteko obwala wandibetense buswa. Nange nga nneegatta mu nseko nga zituvulunga bigwo. Tuba tuli awo tukyasaka amaanyi era nga twebuuza twebuuza kye lunaakola n'omwana ono nga tulengera omusajja omuwanvu ajja alembalemba. Bwe yatutuukako n'atulamusa mu ddoboozi era n'amaaso ag'ekisa era n'atubuuza gye tuva ne gye tugenda. Twali tukyamutendera eby'olugendo lwaffe gye yakuba amaaso nga ku mwana we tumugalamizza awo okumpi ne we tutudde. Ate nga ttimba erambadde awo okumpi ne we tuganzise omwana. N'atya nnyo kubanga yalowooleza ddala nti omwana afudde so nga nsisi eyali emubondeezezza bw'etyo. Newankubadde twalekera mangu mu kkubo ebigambo by'olugendo lwaffe bye yali takyawuliriza ne tumunnyonnyola eby'omwana nga bwe bibadde. Ye kennyini ng'amaze okufukamira n'asitula omwana n'alaba ng'akyassa omukka ng'ayogera era nga mubiri gwe temuli ggumba na limu ttimba lyeseseggudde. N'alyoka awuliriza ebigambo byaffe era n'abikkiriza nga bya mazima. Bwe yamala okutwebaza ng'atwekubirako olw'okuwonya omwana we, n'atusaba tugende tusule ewuwe. Naffe bwe twalaba ng'obudde buzimeera ate nga tusigazza kalimi ate nga tusigazza kalimi era nga n'omusajja wa kisa ate nga tusabye ate ng'atusabye tugende tumulombojjere ekitundu ky'olugendo lwaffe ekyali kisigadde ne tukkiriza okugenda naye era nga tusuubira nti yandituyamba okutusobozesa ensi eno empya gye tuguddemu obugwi. Nga tutuuse mu maka ge ne tulaba ennyumba eziteekeredde ziti ezeesengese obulungi naye ng'ezimu ku zo temuli bantu. Twamanya luvannyuma ng'omusajja ono Kidoodi Kirimuttu Lulangalanga yalina abantu bangi nnyo naye Sseeseeba ne Katongera ne bigenda bibagwamu ne bibatigomya ne bikamala ne bibassa okutuusa mu maka lwe mwasigala abantu ba munaganwa. Twasangamu abalenzi abakulu bana baganda ba ba baganda ba bakannyinimu bakoddomi be nga be basigaddewo bokka. Abaana abawala basatu n'akalenzi kamu kali ke twataasa ku ttimba nga ke kadda ku muwala Meeya nga ye mwana wa nnyinimu omukulu. Naye ng'omuwala oyo yalwala Yegu n'akenena n'akondoba n'abula katono okusinduka. Oluvannyuma Ddunda n'amubikkako obusubi n'assuuka. Ffe twamusanga azzeemu olungubanguba. Munyinimu yalina ekiraalo ky'ente nga kikwata ebule n'ebweya era ng'alina n'ekisibo ky'embuzi n'endiga nga nakyo bwe kiyimbulwa kiva wano ne gye twanywa amazzi. Abantu b'omu maka bwe baatulaba nga tujja ne nnyinimu ne batwaniriza, abamu ne batulamusa n'amaaso agajjudde essanyu, naye abalala ne batulamusa nga bakambagga era nga bakuumiira. Nnyinimu n'ababuulira nga bwe tuwonyezza akalenzi mu mannyo ga ttimba era ne ttimba nga bwe tumusse. Bonna ne batuyozaayoza nnyo. Waayitawo akabanga katini nga batuleetera kyaggulo nga tulya. Olwamala okulya nga batulaga nnyumba yaffe mwe tunaagwa nga batuwa na bikunta bye tuneeyalira. Bwe twatuuka mu nju olw'okuba nga yali emaze ebbanga ddene nga tesulwamu, yali ejjudde ggogolimbo ne kafankunaaye. Twayimukiramu masajja olw'obukoowu tubuzinze ku mpagi nga tukuma muliro nga tweramu kisaazisaazi era nga n'abavubuka abamu bwe batuyamba tuleme kufa lwa nnaganga nga twala buliri bwaffe. Ebyo olwaggwa nga tutandika kugalangatanya biwanga mu ngalo n'obudde gye bwakeerera tetwamanyaayo. Obudde bwe bwakya twali tuteekateeka kusitula ye nno nga tusitula tugenda wa? Anti ng'emibiri gyonna anti ng'omubiri gwonna guyidde nnakanyama era nga n'ebigere bitiiriika musaayi. Ate nga gye tukwata tetulirina tetulimanyi. Nannyinimu n'ajja ng'amaze okutubuuza ekiro bye kyali tulimbye ne we twasuze ne tumutegeeza nga bwe twali tusitula. Ng'amaze okutegeera embeera gye twali tulimu n'okutegeera nga bwe twali tutalina gwe tumanyi mu kitundu ekyo, ye yatusaba tugire nga tubeera naye mu maka ge nga bwe tusaka n'amaanyi. Bwe tuliraba nga tewatusanyusizza nga tumaze okuddamu endasi tulyoke tulabe gye tulaga. Ne tumwebaza nnyo olw'ekikolwa ekyo eky'ekisa. Naye nnyini naye nnyini yagobera munya mu ssubi era yabuulira nfunzi kwennyamira kubanga naffe amagezi gaali gatubuze gaali gatubuze nga tetumanyi kye tunaakola nga tuvudde awo. Twali tulya ekyemisana n'akuutira ab'awaka nti omuntu yenna bw'ababuuza nti abo baki era bavaawa mumuddangamu nti baana bange muganda wange ali e Tigati eyo y'abazaala. Gwe kalitanda n'awusawusa ebigambo nti tamanyi gye bava, oyo kaliba kamujjuutuse, aliraba tammendegedde. Okuva olwo ne tufuukira ddala baana ba mu nju ya Kirimuttu. Nnannyinimu ekyamukuutiriza ab'omu nju obutayogera nti tebamanyi gye twava kubanga omwami Pyati Sororo teyakkirizanga musenze we yenna kukyaza bantu batamuliiko luganda ng'abeekeka nti ng'abeekeka nnyo nti si kulwa nga mu bo mujjiramu abakessi n'ab'engalo. Ennaku ezaddirira twazimala mu kulongoosa nju yaffe mwe twatemera agasiikinya g'ebisiki bye twatindikira mu kyoto nga tukuma lugegge lwa kyoto nga n'obukuku tubugoba wamu n'obutuggu obwatuteganyanga mu nnaku ebbiri ezasooka. Ennaku zaayitawo ntono nga tufuukidde ddala bataka. Ne tutandika n'okweyagala era ne tufuna n'emikwano egyajjanga ku kyoto kyaffe okunyumyamu. Emirimu egy'omu maka nga tukwasa kinnawadda era nga tugiwala tugitwala bukwakku. Oluusi twalundanga ku mbuzi n'ente, oluusi nga tugenda n'abawala mu kibira ne tubatemera enku bo ne bakuŋŋaanya. Naye mu maka omwo ow'omukwano yasinga bonna okunjagala ye Mmeeya. Yali muwala mulungi lwondo, teyali muyi teyali muyimbulukufu, yali mutono, omugoggoofu era omusoobolokofu. Engalo ze n'ebigere byali bya nkago. Amatu ge gaali mawanvu ate nga gaakuba embuga ngazi. Omutwe gwali gwa masiga, amaaso gaali manene naye nga naye nga galimu empujjo ntono nnyo ddala. Enviiri zaali za munyerere, ensingo yali mpanvu nnangaavu, emimwa gyali mitono, akayindo ke nga kamu nga kamutuukirako butuukizi, amabeere yalina gazigajja, olubuto lwa ndere, ekiwato kye nga kitereevu, amannyo matono ga kasenge, ekyenyi kya lubiri, amagulu nga galimu ebitege bitonotono. Yalina eddoboozi sseeneekerevu era nga bw'alya mu ndago mu kuyimba wamma ggwe eddekende n'ekinogezi nga byagala kutta baliwo. Era ng'amanyi ebisoko bingi nnyo by'otamuteebereza. Yali muddugavu kagongolo atemagana enziriga. Era mu byonna ne kannyina wamma ggwe ng'agaasaaka ge gattula. Bambi nnyaabwe twasanga yaakamala ennaku si nnyingi nga Walumbe amututte naye nga baganzi nnyo eri kitaabwe. Essuula yaffe ey'omwenda awo weekomye. Tugenda ku ssuula ey'ekkumi egamba nti empologoma n'ekitiibwa kyayo. Empologoma n'ekitiibwa kyayo. Otugenda otandikira essuula yaffe ey'ekkumi egamba nti empologoma n'ekitiibwa kyayo.